Momo19 mwana mwala Momo19 yavude nakakasaba na Uganda abade bacha busabusanti ye ne Daxx Kartel tebana bakuddawo oba relationship yabwe tena bakuddawo bana Uganda bade bacha busabusa muchimanyi bulunyi nti emabega kwao Momo19 oluvanyuma lw'okuseparating ne Daxx Kartel abantu bavaye ne bagamba nti chi endize in tears era relationship yabwe tesobola kuddawo. Ila tuwa tandiko kuhulira maulenga gala ganti Daxx Kartel oluva imala Momo19 yukumulekao ya tandiko kweza evira gala gala agezeko kwera vira oba agezeko ukakanya evira ozo amaule gata ndiko kutambulanga gala ganti Daxx Kartel yadayo mugeto oluva imala mkazo kumulekao ila tuwa tandiko kulaba ifana nyinga bitu endinga kumikuti ja social media ngabira gila danti tufu dala omusajyo na Daxx Kartel alimu mbeda ambi. Oluvanyuma lw'ebifaananyi nyo kutwendinga kumikutuja social media. Abantu bavaye ne bagamba nti nebata niko kwega ila Momo19. Mikwano je ne mikwano je Daxx Kartel. Nga bageza kumugamba nti akomeo bademba tambuzo bulamu. Ye ne Daxx Kartel. Wabula oluvanyuma lw'okuseparatinga. Momo19 ya unfollowinga Daxx Kartel kumikutuja social media. Oluvanyuma lw'okufuna obutakkaanya. Momo19 ya unfollowinga Daxx Kartel kumikutuja social media. Wabula esawa zino wenjogera Momo19 yazem okufollowinga back Daxx Kartel kumikutuje eja social media Facebook, Instagram. Chikula grada anti enkolagana werikati. Iramu awade bacha busabusa nga bagamba nti Momo19 ne Daxx Kartel tebana bakuddawo oba relationship yabwe tena bakuddamu. Mino kumanya nti kituufu dala bano bazemu okutambuza obulamu era buli kimu kibatambulira bulungi dala. The bars UG tuba wishingira the best. The bars UG to wishingira Momo19 ni Daxx Kartel the best. Mwe awade wo guarantee bantu tebasobola kuddawo. Mwe abavai ni mo guarantee relationship ya wetegenda kuddawo chi endize in tears. Nisawa zino mbate mucha ina bigambo. Wenjo gera bulichimuchi batambulira bulungi dala. The bars UG wetu yo kulama antifetu kutusako updates zona wano kumukutu. Era gwecho ino kola o ino kumanyanji o subscribinga. No nyigane kwa deka notification au usubulu kulama antifuna updates zona. Mwena abamazo kusubscribinga big up mwebali nyoku vanga mchie kumide kumukutu the bars UG.